Introducing Ground Media UG for all trending events, concerts, news updates, celebrity gossip, showbiz, interviews, entertainment, sports, and much more. Ground Media has got it all. Follow us on all social media platforms: Facebook, Ground TV Uganda; Instagram, Ground Media Official; TikTok, Ground Media UG; and on Twitter, Ground TV 2. Subscribe to our YouTube channel at Ground Media UG for the best coverage of entertainment and edutainment. Ate kati babadde banjagala nnyo gwamye nze ndi legend nze nakye neewuliramu nze ndi legend gwekimanyi n'abayimbi bali n'abayimbidde emyaka 2 nga mbasinga yiti beebaani aze nkwadde example kati gwe noonyereza nina abayimbi nga abayimbidde emyaka 2 ate nga bolaba nabo bazizeeko mu generation eno bakoppa ffe ate nga ffe tetubakoppangako okitegedde nga ffe tubawa inspiration okitegedde kitegeeza ndi legend omala kuba legend ngo myezi 8 abayimbi be tulina ab'emyaka 2 tubabalira ku ngalo oli Mubebe Kulu myaka 2 tulina Mubebe Kulu tulina mu Kamiliyoni Frigo ne Bobby Wine bwe batyo Sematimba Madox ani gwosinga mu mwawo kati kyenda kugamba kiri kimu kali longe nasooka mbalekemu oshegedde naye olukomawo ndalinda reaction yaabwe bwe bati kadeni tujje tutandika omenyamenya government ono musinga olwakino ono musinga olwakino oshegeera ate kati bano bapromota banene okamba beereko nnyo omanyi bagamba buli muntu wabeera buli muntu alozi waabwe we wakabi bale bapromota bamayi baloza tubaagala nnyo usobola bawe batali tuwetaga promota izo basi kuyanko promota n'omunzi wanji izo basi kuyanko promota n'omu nze nkwana bamanager b'amabaala obandi bamanager b'amabaala balina association Uganda Bam Managers Alien oloza abayimbi tebagambe nti Alien yogeza malala ga hiti amalala ga hiti ati sobola nyimba nnyo bale ndo ndakutola oyimba balita totunula musowani yagwe tulange enfunayo tulange ndutaleero leero tutayo luyimba tebaloze nti malala ga hiti gakusumbuwa amalala tulina mangi nnyo kuba bagambe eno nze nawe agamba showbiz okitegera Mundeke neneeraga kuba business yakola ki Bekulu yakyogera masiko tagenda kusiba ati masiko mujje mwene mbo saani tukumpromoting ennyo kuba nze badde simu ebanga limbadde ngawo okitegera saani omwa platform naye osobola banga okyaliyo weeta kibanda nogwakuba abanda abamu kubanda nobuvamu bano obukola ki bano obusigalamu nze sisuubiza okitegera abayimbi abo ababaddewo okwo betwogeddeko biki bewakoopako bewayigirako byebakoopako nze wabayigirako ki sina byonna bayigirako naye nabayigirako banze nezina byange ate kati bali mu kuyigira ku nze okitegera abangi kumbiramu industry omwo okitegera bayigira bakuyigirako kibuyambatandika okyali baby mu industry nkyali baby mu industry tumembulo negoza ddaku buli kumanozina kati nze nsobera wane muzadde wange nemuwa amagezi negamukolera kati ate ye n'agamba nemugamba nako tekagenda kukola leero maama okitegera naye natulamu n'agamba tekagenda kukola okitegera ebintu bijja bikyukana era singa ebintu badde tebikyuka ndowooza era singa era abafirigo situlira be bakyaliwo nga balina zihiiti kati okitegedde ya bajja twabakuwuzizaako noseka anti lwaki nseka waliwo abaana bagamba mutokwa music atawangaala kalina ngenda neŋŋamba music atawangaala singa madinji awangaale saalizizaako okitegera ne music enaakaddiwe ne bakamira abatayimba babogamu era bafulumya obupya kuba lwiduba lukaddiye notekawo luki omanyi nti osobola mu bbaala notagala bimba eri wamala etebikyaliyo naye nga lunimba nnungi naye no generation endalamu kati ffe ate bafaani baffe bakuba guno kati mpayo bbaana eriko eri wamala mugenzi eri wamala mugenzi talina musika mudoga ate mubamewe musikati omusika basikidde byonna okitegera nkuwa example kitegeeza nti music aba music oyimbamu
N'ennyimba z'ababebe okulu ba Bobi Wine ezasooka era owulira nga bazikuwa mu kikadde kati nga kagoma washegedde teeza ziba zikaddiye kitakaddiwa seewo omwoyo Bobi Wine lwaki togendako ewe n'akwamu ku tips yakozesa okuwangaala mu ndongo eno tips zitya ate wabe neremereddwa tozeetaaga wabe neremereddwa zoyina ayongereko olabe neremereddwa kyoba bonna abali mu fabesi bansinga yiti abamulinaanyi tumanyi muzexi mugambe kyogamba bonna okategedde tonkootinga bubi bwekyogamba bonna mu fabesi temuli bayimbi abagatuukadde mu koota yange nga tebatuukangawo nga tebamulinaanyi osegera bino byakwekemba ssebo buli bwemira ku mazima oyimirira bw'omu osegedde kaze nyimiridde bw'omu nja kumusanga twebongeko tugeza okwetegeera nze mbadde mumanyi nga yitamumanyi okukola nnyo kwange kwe kumumanyisiza kusegeera bw'oyogera bw'otyo bangi bafuddeyo nga balaga beetaaga okukolako naye bwe tolina interest ekolako naye anti babyakaseera tembo enaatuuka ekitegeera tusobola kwewayiriza kasinga agamba nti music muvuddeyo nga sinakola naye kati ngaebigambo binkalira ku kati oli yaloote kristo panda birooto byaffe byanjawulo okitegeera okitegeera birooto byaffe byanjawulo buladi ekyanga ekiralamu mwana oloota ki siroota nze gwe baloota oba olimba birooto byo awedde kadendo yewamma olwedde olimba birooto byo kyenalootanga nakiyita namu okitegedde mwena kyamugambe ekiraba nani alebi buli lunaku ota oluyimba si pressure buli lunaku anti kewa kyenagamba akaliro olweddeyo mozi yabagamba mugenda wulira akaliro yali alanga kuba ne yesu mukujja waliwo abaalanganga abaalinga great baalanga nti waliwawo ekijja nabagamba mugenda kuwulira akaliro obanga temusobola nga kale temulisobola kyemulina okukola mugende mwenenye nnyo osegedde kati muti alimu abakyalina bebayita ba big ed lyabwe era bafuna obuzibu basanga osegera gwe kamawiiko na kichwa ngumu yo waayi ogambye oli legend babigi 3 bakyaliyo tukubire mu kutooki babigi 3 Bobi Wine kikutangaaliza nti Uganda erina abayimbi bangi nnyo lwaki gwe olaba babigi 3 bokka kyogambye endongo era gye bagijja ne bagisiba kwabo nti tuyimba zaabwe basigadde bafana kati pako babigi 3 yiti eriwo tubalinza mugwe osegedde after me okujja kwange bwe mpaayo ennyimba z'ababigi 3 nnyanya ezikubye oluvannyuma lwange okujja ninawo lumu lwokka nalumansi osegedde ayisizaawo nalumansi era lumansi osegedde gamba wadde naye yamaanyi yakabira butwawe era balyogera omwana ono tikyagala okukola zina sibiba lwakaluseri olungi lwani bebekulu zina nange wakabi ingati musese mwabangaye kyewali mwagala isaawo simanga babera babasasudde kivudde ku mutima gw'olwakabi kivudde ku ntebe y'omutima gwange kati omukulu yakuyimba olwakabi kwaba abasatu ani asingako wanne abasatu abo oba mbagatte baleke menya omu ku omuntu anti kati buno obudde nawe bimanyi atalina mukira tagenda mazina ganki engeri sina mukira sigenda genda mazina gaki nkima okay nga tumaliriza bwoba kati bwolina eri bafaanizibwo eri omwami Masiko neri baheeta neri ba Pulomotor bafaani bange bagamba kimu nti emisango gyange nagiza mu kooti y'abantu oli wanumba Alien versus Uganda oli wanumba mugulamula nze wenumba era nga mugulamula nga tunoonya point who is who mwayo ate Masiko simanga walya oba tewalya bagambe aganya okubeera mu kawulire kati bino bimukolera saakutiise kwetayamba kindye Masaka ate Masaka era gyegenda oyimba Easter Sunday
Masiko yakubwa teyakubwa. Ayitayo. Okubwachi. Oluyi. Masiko soko omweso nyina. Ensonga zendala nnyo. Kalate bwanajja nga lweki mukubyo singa oluyi. Osobola okukola ekirala ekisinga. Mboza singa wanajjawo ekirala ekisinga oluyi. Ni case. Kuba naye yagambye bitandike. Nalinga yakwagala obwedda. Olabye ali nalina nawe ng'akaana ayo nasinga alina enkaayana bujozi amisi era oba tetuzikuteeka. N'ekigambo kye kyakutabudde kubanza embeera nayo ebbanga ddene leeta okutonkubangako. Kigambo kye kyamutabudde. Anti olaba oba omuntu abeera awo kati olaba abantu babeera awo nga babula ebibuuzo bitubungeesebwako olumwe. Kati olina alowooza mamuwaga obuvubukavubuka bwa ghetto obwo. Kati gwe n'ova n'amalo gammwe eri ojja wegezeeko ku ghetto ogwe Masiko oli sayizi ntono nnyo ku ghetto eno ghetto nsi ndala otegeera gavumenti nnene nnyo eya ghetto ate kati buli omu aba ne kkooti ye ekitegeera mu ghetto kkooti ekola ki etuulirawo iyo kkooti yakusabula kale ate singa twamukubye ffe enkuba yaffe nagambye si yeeyo ffe tulina enkuba gye tukubamu bwe tuba twakukubye nga statement tojja giwankeera ayoze bouncer bouncer no bakanga tugenda kuddamu kuuma ku kivuba ali kwayimba Buchamani yakuwa obukodyo buno obw'okulamuza entambala mu ghetto yama Buchamani kyakabi wadde ogamba yo kina bageto bonna twakulaga okutongoza muki Buchamani gwe president wa ghetto ngawooza soke tupireke nenga kyona okumanya buli mu ghetto wali respect